Esule yokutaano. Kale nno mmwe abagagga, mukaabe mulire olw'ennaku ezijja kummwe. Obugagga bwammwe buvunze n'ebyambalo byammwe biriiriddwa ennyenje. Ezaabu yammwe ne ffeeza zitalazze n'obutalagge bwazo buli bamujulirwa gye muli. Bulirya omubiri gwammwe ng'omuliro. Mwakuŋŋaanyiza ebintu mu nnaku ez'enkomerero. Laba, empeera y'abakozi abaakungula ennimiro zammwe gye muli azaamaanya, ekaaba, n'ebiwoobe byabo abakungula byayingira mu matu ga Mukama ow'Eggye. Mwesanyusa ku nsi, ne muwoomerwa ebinyumu, mwegezezza mu mitima gyammwe nga ku lunaku olw'okubaaga ebya Ssava. Mwasala omusango okusinga omutuukirivu ne mumutta, naye tabawakanya. Kale, abooluganda, mugumikirizenga okutuusa okujja kwa Mukama waffe. Laba, omulimi alindirira ebibala eby'ensi eby'omuwendo omungi, abigumiikiriza okutuusa enkuba eya ddumbi n'eya ttoggo. Era nammwe mugumiikirizenga, munywezenga emitima gyammwe, kubanga okujja kwa Mukama waffe kuli kumpi. Temwemulugunyanga, abooluganda, mwekana mwekka, muleme okusalirwa omusango. Laba, omusazi w'emisango ayimiridde ku luggi. Mutwale ekyokulabirako, abooluganda, ekyokubonyaabonyezebwa n'okugumiikiriza, bannabbi abaayogeranga mu linnya lya Mukama. Laba, tubayita ba mukisa abaagumiikirizanga. Mwawulira okugumiikiriza kwa Yobu, era mwalaba Mukama ku nkomerero bw'akola nga Mukama wa kisa kingi n'okusaasira. Naye okusinga byonna, baganda bange, temulayiranga newaakubadde eggulu, newaakubadde ensi, newaakubadde ekirayiro ekirala kyonna. Naye ekigambo kyammwe weewaawo kibeerenga weewaawo, n'ekigambo kyammwe si weewaawo kibeerenga si weewaawo, muleme okugwa mu musango. Waliwo mummwe omuntu ali obubi, asabenga. Waliwo asanyuka, ayimbenga eby'okutendereza Katonda. Waliwo mummwe omuntu alwadde, ayitenga abakadde b'ekkanisa, bamusabirenga nga bamusiigako amafuta mu linnya lya Mukama waffe, n'okusaba kw'okukkiriza kulirokola omulwadde ne Mukama waffe alimuyimusa. Era oba nga yakola ebibi, birimuggibwako. Kale mwatuliraganenga ebibi byammwe mwekka na mwekka, musabiraganenga, mulyoke muwone. Okusaba kw'omuntu omutuukirivu kuyinza nnyo mu kukola kwakwo. Eriya yali muntu eyakwatibwa byonna nga ffe, n'asaba nnyo enkuba ereme okutonnya. Enkuba n'etatonnya ku nsi emyaka 3 n'emyezi 6. N'asaba nate, eggulu ne litonnyesa enkuba, ensi n'emeza ebibala byayo. Baganda bange, omuntu yenna mu mmwe bw'akyamanga okuva mu mazima, omuntu n'amala amukyusa, ategeerenga ng'akyusa alina ebibi mu bukyamu obw'ekkubo lye, alirokola obulamu mu kufa, era alibika ku bibi bingi.